UK chapter invites you to President's London tour of duty 2024. The struggle for democracy in Uganda, come and be part of the journey to freedom. Nga bate sete sokubanga bumuchaza kurokta na kuzomwezi apiri omwezi ogwomeka omwezi abagante on Friday 20th September 2024 at 4 p.m. up to 12 a.m. midnight. Every single year of particular, you know, a manga. This event is open to members of the public on the first come, first serve basis. Please call any of those numbers below to register your attendance. Please note that the UK NOOP chapter appeals for your generous donation towards the cost of this event. Nti ekisinga obukulu gwe n'omuntu wangali ya Bungereza ng'oyagala enkyukakyuka bakusaba n'obuwombeefu nti okutegeka omukolo guno ogwa pulezidenti okujja okwogerako n'abantu be gujja kwetaagamu omukono ogw'okubayambako olw'ensonga temukimanyi nti buli kimu kyakusasulira gamba ng'omuli conference hall ebitegekebwamu ebyokulya n'ebyokunywa so ng'ate nabo ensimbi zibe okubya mpi kale bakusaba olw'omutima omulungi osobola okuba ng'owaayo ekiweebwayo kyo kituta donation okuba ng'obateekateeka omukolo guno okuggwa obulungi. Ekiwuubo ekyo kino ojja kuba okiteeka ku account eno eri mu Barclays Business nga eri ku namba 13970825. Ojja kuba ng'obaweereza amannya go oba ka reference k'oteddeyo ssente ezo. Bw'obanga oyagala kuteeka ndowooza bino bangaye merchandise store available, bagabaga merchandise stores available. Ndowooza bino ku bantu baba baagala okuteekawo emidaala gyabwe ng'osobola okuba ku ssimu zino wammanga 0794 5522 esooka endalali 0787 82329 zeze ssimu ezisobola okubwako. Ejja kuba ng'etegekebwa ku St John's Church, Hyde Park Crescent, London W2QD. Nga abagenyi abakulu kujja kubeerako president yennyini omulondo Robert Kyagulanyi Ssentamu, leader of opposition omutuufu omulonde omukenkufu Joel Ssenyonyi, kujja kubeerako omumyuka president wa mambuka ga Uganda omukyala Dr. Rina Zedriga Walu, kujja kubeerako secretary general wa PO ne vice president w'amaserengeta ga Uganda omukyala Jore Mugisha ng'ono yakwasaganya omumyuka president mu maserengeta g'eggwanga Uganda. Bagamba tosubwa oluvannyuma lw'omukolo wajja kubaayo akabaga ak'okusanyukamu ne president ku lunaku olwo keeko akalango akasooka ka bannaffe ab'omubungereza kawedde bulungi nnyo. Ndowooza katugende kalango ak'okubiri nako tukajjewo. Tugende kalango ak'okubiri nako tukajjewo nako kaveewo lumu konga kali wala nnyo. Alright, kakano. Mu nteekateeka zonna ez'okwekalakaasa okw'emirembe, Baganda baffe bonna bawangalya mu nsi za bulaaje, tuyita European Union, baba bategese okwekalakaasa v'omwange. Kusoma kutya. Demonstration against the against President Robert Kyagulanyi Ssentamu aka Bobi Wine attempted assassination by Museveni's government. Program highlights the premiering of comrades murdered by Museveni's regime, paying respect to the Yasin Kauma, Bobi Wine's driver, paying respect to the comrades from the November 2020 massacre. Justice to 18 abducted Ugandans in the connection to the 2021 elections, the 74 courts martial civilians, including Bobi Wine's bodyguard, attempted assassination on Robert Kyagulanyi Ssentamu. Bino bijja kubeerawo nga ennaku z'omwezi 13 omwezi gwo ajja kubeerawo ennaku z'omwezi 13 September 2024 kujja kubeerawo ku Ugandan Embassy in Geneva ku ssaawa nnya ez'okumakya kujja kukomekezwa ssaawa 5 n'ekitundu. Ate bajja kweyongera mu kwekalakaasa ku United Nations ku ssaawa 7 n'ekitundu bakomekezebwe ku ssaawa 10 n'ekitundu ng'oyagala okubisumanya ebisingawo mu buntu ojja kubira omukyala gwe bayita Mari Mubyayi ku ssimu ye ey'omungalo gye munaamulabye kantu ako. Omulamwa gw'ekintu kino guli Freedom for Equality and Justice for All. Keko akarango akaba naffe abali mu European countries ke basazeeyo okubaweereza essaawa zino. Alright, kati njagala tuyite mu bwangu ng'abaloga musanjuwe olw'ensonga tulina ebintu bingi ebyokwogerako lwaleero. Njagala kuyita mu bwangu tukozesezaako eddakiika 10. Okusookera ddala kansookera kusooka buno
Kano osaba mukasale musazi ko kagende direct eriba comrade mwena abakola video ku social media. Nsaba aine simu yo mongalo okole kye Twitter screen recording oba asobola okusala mu akantu kano akansalira mu akatambuze ku social media platform zonna ezenkyuka kyuka. Kagenda bwekati. Mbala msiza kuba comrade mwena abawagira enkyuka kyuka era nga muwagira President Kyagulanyi Ssentamu. Amanya gange nze Lumbye Fred. Eke kemiko ali. Ntuwa omukisa gwange guno. No kubasaba n'obuwombeefu. Nti tuine ensonga nyingi nyezi tulekedde maso. Na yetu tuino kusomozibwa. Ngekola kubasaba. Kusonga zona ezigenda maso. Kubaganda abasibibwa. Omakomera ga amaje. Ebyobufuzi. Nga mula bange bitandise okukyukamu. Yesi bitandise okukyukamu. Olw'okuba nti gavumenti ya Museveni bwetu bw'ekola ebintu byayo. Naye ngenda kubasaba n'obuwombeefu. Nti essaawa zino. Esawa zino tuleme kuteeka kazito kuba ganda bafa bali mukomera oba abateereddwa nedda. Njala tukole bwe tuti. Kwata obulumi bwo n'obukyayi obuse ku Museveni, obuse ku Court Martial, obuse ku Baram, obuse ku Full Figure. Tobusa ku Comrade. Comrade amaze emyaka ena mu Korokoni. Nga yasibibwa ku nsonga z'ebyobufuzi. Muntu nga ffe. Afuna okusoomoozebwa omuntu oyo alumbibwa ne bamukyusa obwongo ku nsonga enkyamu omuntu oyo alumbibwa ne mugamba ebigambo bikyamu omuntu oyo alumbibwa ne bamukola buli kye baagala nga baagala akkirize naye nga nawe okimanyi tazzangako musango ebyobufuzi bya Museveni bwatyo badde abukola ebbanga lyonna gwe omutuufu n'akufuula omukyamu ate n'ayagala yeefuula omutuufu kati mu nsonga eyo kusaba tokomerera comrade yenna akyali mu kukomera oba n'oyo yafulumye wabula kwata obukyamu bwonna n'ennyiko giteeke ku Museveni, ku Baram, ku Court Martial, ku Court of Justice, obuteeke ne ku Full Figure. Nkusaba bulungi nnyo. Ensonga yino wano wammanga. Ffenna njala tukkirize tuli wano protecting Robert Kyagulanyi Ssentamu president waffe n'enkyukakyuka. Si bwe kiri nti ye. Ffenna tumanyi nti okulumba omuntu yenna tumulumba either alumbye president alumbye national platform oba alumbye struggle zempaji satu kati comrade yenna ali mu kkomera gobakyusizza obwongo nga tannasala layini kulumba president tannalumba nkyukakyuka tannalumba struggle please seize fire tolumba comrade yenna muleke nkusaba n'obuwombeefu omuntu yenna nga pebadde bamusibye n'avayo wakyali mu kkomera tomulumba as per now no muleke bamukozesa ebintu bye baagala azirongazi talumbye Kyagulanyi talumbye struggle talumbyane soko muleke muleke bulungi nnyo naye the moment ya crossingala inalumba president nalumba nupu nalumba struggle eyo teba kubuuza eba red line mulumbirewo ne current seize fire baganda bafamu tusoke tubaleke embeera gye bayitamu ya amaanyi nnyo sinungi ngenda kusaba n'obuwombeefu tolumba comrade yenna ali mu kkomera oba yavuddeyo soko omuleke unless ng'asaze layini bwe gutyo bwe guli ne ku baganda baffe bonna abakyusiddwa mu nkyuse y'okubagula oba ey'okubakako okukyuka omuntu oyo bw'akyuka n'asirika tomunonooza muleke asirikire gy'asirikidde kubanga ekimusirisiza tosobola kimanya Komune de baga nti yali descend era naye n'asirika n'atalumba akyuka kyokwata nuba president mulekete okujjako nga akulumbye president oba alumbye enkyuka kyuka then tonetagisa kumbuuza tobuuzaani lumbirawo kubanga abantu bano bagenda babatwala aba batwala ku kifuba aba batwala beyagalidde nga balina kye bagenza okulwa batuukayo nga kibalabe si kyekyo olw'ensonga nti ebintu bye batwaziza biba tebikyuse bisigala bye bimu ne banakuwa sending enguudo nfu zigenda sigala nga nguudo nfu ne banakuwa kamoto ke enguudo zigenda amalero gajja sigala nga egamu ne banagamba okole kinga ebibi ebibadde mu Uganda ebadyogera tebivudde bijja sigala nga bikyaliwo era kijja kukulumiriza era okomewo kyogereko ate abakuzi obakutte so ngenda basaba bambi seize fire ku bakomerade abali mu kkomera n'abavuddeyo okujjako nga basaze layini but if not that tulina ekintu kimu tukimanyi nti kubaana bonna tekuli yazza musango babakwata mu bukyamu ekyo tukimanyi bulungi ekyokubiri bagezezzaako ebbanga lyonna okufuleminga president Robert Kyagulanyi Ssentamu ng'amuteeka emisango gy'obutujju n'egigwa butaka
Kati sawa zino, omuntu makukwata makugulako omusango nebaleta obujulizi bakuvunana. Bwati wali bujulizi. Era bwe kigenda okweyoleka nga ne baswalirizza okukkiriza emisango egyo tebalina bujulizi. Awo tugenda okwambalira sikaati, tutekeko n'enkofiira waggulu, twambale buli muntu anaabaze mukone kati currently sees fire ku bantu abo tubawe respect tubaleke. Unless nga basaze laini, awo tugenda genda nabo. Kembadde njala musalemu, katambule ensi yonna, awo tuvuddewo. All right. Tugenze mu kitundu ekisooka kya video. Ngenda ku Samuel n'Abaganda buli omu gy'oli abali ku bwabo mu Uganda n'abali mu diaspora. Nabo buno baka babawe. Ebiseera ebisinga nzija ne bagamba n'ebigambo ne muloza nti nsaaga. Wabula tuli mu kulya naye Katonda ajjula. Twalwana olutalo ssematalo okunula Ssaabasajja Kabaka okumuggya e Namibia era n'akomawo waabwe okwabobwe. Abasinga obungi mwalowooza kyaggwa tekiggwanga. Ndi wano okubategeeza mbutongole Ssaabasajja Kabaka muwambe mu nsi ey'obwabobwe ng'era yawambibwa mu ssaza ly'Ebuddukiro oba gye tuyita Ebuddu. Nkiddamu, Ssaabasajja Kabaka ali mu buwambe mu ssaza ery'obajjajjaabe ery'Ebuddukiro e Buddu gy'ali muwambe. Ngera takkirizibwa kukola kintu kyonna okuggyako weyesuddemu julume n'agamba nti kantambuleko mu bantu bange. Naye nti okukola omulimu okukola ekintu kyonna okusalawo decision yonna it is impossible kubanga Mayiga ng'akozesebwa Museveni bakola decision nti katumuteeka awo tumuwambira awo tukole bye tulina okukola byonna ng'obudde bukyali tubumalirize. Ndi wano tegeeza Obuganda nti Ssaalongo Mulengejja wasanya kalu Charles Peter Mayiga ali mu kukola speed bukubirire okutunda ebintu bya Buganda ebibadde bisigadde ng'amataka ng'akozesa kampuni eya Mayiga and Bure Company Advocates okukyusa ebyapa bya Buganda byonna eby'ennono okubizza ku byapa ebya private mile land ettaka lye baliguze Museveni ne Muhoozi era kye bali mu kukola essaawa zino. Wabula ekintu kye bakola kyemutannategeera nti waliwo ekintu kye tuyita diversion oba camouflage. Omwami ono ategeka emikolo n'abagambye ku lunaku lwe Sunday ssente gy'azijja emikolo agitegeka atya kubuzaabuza bantu. N'emikolo gy'ateeka mu diaspora essaawa zino gyakiyita mu lujja kubuzaabuza bantu kubanga bagambye nti abali emmengo bonna essaawa zino NRM block etudde emmengo. It's a branch of National Robbers Movement which is situated in Mengo right now. Nkiddamu, Mayiga and his co-thieves who are seated in Mengo right now, they are known as NRM branch in Mengo. So ebintu byonna bakola bakola bya NRM bali mu kusambyasambya kutunda ebintu byebaganda bino bimalawo n'okutta Ssaabasajja Kabaka. Ssaabasajja Kabaka amuggyako abantu be bonna kati nemba mulabe ng'abantu gy'abadde atambudde atambula n'abantu ba SFC batabye bamutambulirako takitomulako omuntu wa bulijjo nti akutta ensawo ye oba akutta ki wabula ali mu magye mu nsulima zokka z'alino ate abasajja balina oda ey'okugamba nti basobola okuggyawo Ssaabasajja essaawa ena singa bategeeza Ssaabasajja Kabaka ali mu buzibu. Yensonga lwaki emikolo mingi gikoleddwa Mengo Ssaabasajja Kabaka tannalabikako wadde okukola ekintu kyonna mu Buganda kubanga Mayiga yasala omusajja bakole ki bamuwambe. Ekino kyo kibategeeza mu kitegeera. Era nsaba okuluma kutu kwa Ssaabasajja Kabaka wonna waali n'abamuliraanye mu recordingira kantu kano. Ssaabasajja Kabaka nsaba okuluma kutu n'okuwabira n'okutegeeza nti eyayita mwannyoko Agnes n'abawiiki oba Agnes n'abaloga olunaku lwaleero bwe yakomyewo mu butaka ku ggwanga erya Uganda ng'avudde Nigeria wasanya kalu Charles Peter Mayiga ne Museveni bamutuma ogenda okomboza ebijidni ebyokoola emisambwa n'omudagala ogunyooka ng'omuntu bajje bakole omukolo ogusembayo ogw'okukujjambulamu obwo nga bakozesa abasawo Abaganda ab'e Nigeria. Ssaabasajja Kabaka wonna bw'oli n'abakuliraanye nkusaba n'obuwombefu olize message eno eyeeyita mwannyoko so nga ate mwana nsooli Agnes n'abawukyo n'abaloga akubye olwaleero n'omulagala n'ebiragiro ebikakkali nga bagenda kukola omukolo oguyinza okuba nga gusembye singa totangizibwa oba tebakutangira ku bintu ebyo. Omukolo gwange nagukola ng'era bwe babadde mu mission y'okusaanyawo mu bbanga lyonna omwana mukyalo nakomya olwaleero. Detail zino najja kujja nazo kusaanya jagadde bategeeza
ne agenesi naba uchi ategere ntu rada kumi mguanga nga avenda igiri ya kuwa ya soko wasoka Tanzania eri mwamba esumba wanga maigaji ya kutu meno jimbade mugenda nebilema kate mugende na igiri nendi wano kugamba mwala wa urusimbi mpanga nebidako ngera kutegeza lubali wabaganda teyeba kanga ate buli guwanga buli kenono emizimu nebi okora byoje Nigeria nkusubiza mubanga tono nnyo bubita salagwe binzo sala abana bo obana bo muri mu kintu kino kikudira ebyokora byoje Nigeria bubita salagwe bijja sala abana uwo kusala mweke nyine abali mukoro gwe mugendo okora kino nkirangirira ngalombo yesawa zibo omudagala go weti se nempewo za Buganda ezazo kukedda ogwo omulogala gwolese kugenda kubba omwetooloolo gujja kusibira mu ggwe kennyini yagulese oba mu baana bo Ssaabasajja Kabaka gw'oyagala okutuusaako obulabe takutuusa nkobulabe kuba takulina buzibu naye Mayiga ne mukazi wo Agnes Nabaloga eyeyita Lubuga ng'ate mukamuzungu nayo kimenya amateeka mu Buganda mukole kyemwagala okukola naye nkulagira nze lumbuye nze njogera ogwo omulagala gwolese gugenda kolo omwetooloolo gutuukire mu ggwe oba abaana bo oba mwekennyini abagenda okubeera mu mukolo ogwo kubanga empewo za Buganda weeziri ate empewo za Buganda etteeka erisooka omuntu yenna nga takuyinaako mbojjanyi takuyinaako kakuku konna ne bw'omulogo bw'omala biseera kati mbabuulira ebyokola emujje Nigeria ekirungi mubimanyi obyetisa okuvaayo ng'okimanyi obukwakulizo baakuwadde ngenda kusaba lubali wa Buganda n'empewo za Buganda zonna mukingize Ssaabasajja Kabaka buli kimu kasita amanyi nti katonda okwali oba ajja kuwulira ensonga zinazitegere tuwala omukolo ogenda okukolebwa enkya oba olwaleero ekiro matumbirudde mu mukyalo yakadda bakole ebintu ebyo awo nawo nvuddewo saagala tulwewo abasinga obungi nabaddeko ku mutimbagano gwange ne mbateerayo vidiyo zinabateereddeyo ezibadde zitambula okuva luli mbadde njagala mutwala obudde muziwulirize ez'abasajja ba Kabaka naye abasajja n'abakazi abamu temwategeera nsonga zino okusookera ddala ngenda kusaba abalangira n'abambejja basava ne banaava abakyalimu empekeemera bw'osirika ofa ate watu b'oyogerera okola ki ofa Obuganda busaanawo ebintu byamu Mayiga bitonda amasiro kutasobola gamala kubanga byali mu ndagaano yagatonda dda olubiri ddo tukyali mulemeseza vidiyo twazitadde ku mitimbagano mwaziwulidde kati njala kwebaza jjajja ffoono yavudde wamulangira oba jjajja ffe wa mutaka yayogedde ensonga zino ngenda kusaba abalangira bonna abambejja bonna ngenda kusaba abataka ba Buganda abakyalimu empekeemera muve mutandika okwogera ensonga zino bomusirika kitegeeza na mu Buganda mbuliddemu olukwe nze ogwange ngwogedde ngumalirize ebbanga ddene naye abaana abasirise mu munaamanyi okusinzira ku kyekigenda maaso kansoke nzannye butabi buno buli bubi mugenda bbuulira bulungi nnyo katusokera kano omwami ono mwamuulidde video nazitaddeyo dda mbaga ekitundu ekisooka kya Buganda ekitundu ekyokubiri kya politics mu kirinde kijja kika wulira omusajja ono mukulu ebigo byayogera Ah,
chilalachi echo dokutekuma chilalachi echira tunatandikirawo ngongere yode chirja kuwa bisatu amashiro geka so baka tumunda ani yakula nakamba wiringi baya wiringi sera ani yakula yakula ye UNESCO ni government ya Uganda ani ajibuza bakati kilo ba Uganda. What do you mean? What do you want? Masaza satu baga tuunda. Baga chikiro. Bamule mbe kunu. Sema mulala. Kati yagala kugambe jinde kechi. Chisho yagala nsi kugambe. Oliokuma nyinti kugandi. Teri uu. Tuina kujisi kuna. Amazi gateke tuyo kutude mtu sende. Kubanga. Kutuna asili kia vitu mida bigenda kugenda zina kugambia te urata umami saka na kurubi ya te urata umami na rumanya tuwachite wa yokira tutaka kunenyeze wa muma saka na kubira muhebio kabisikare kunda kakato msaji ya kubuza kekatambia kasoka mogende muno nye uloku wantibuli muntu aina ownership of his content genda ono nye ku YouTube page bajita Uganda yencha. Ojja kusanga ko full videos zino omwami ono ngabo wa information lokuba nti oli omwami aina copyright ku content we genda ononye YouTube channel je bayita Uganda yencha ojja kusanga ko information esuka kwenu just njagadde bwako party video jinatadde ku account za ku page za nge bina account mwazirabye zezimu ko videos njagadde bwako part of this kati omuntu nayagala kumanya videos zino jizigwera genda ononye Uganda yencha YouTube channel yo ojja kumanya videos bozili ojja zitegera bulungi nyo kan kuweko nakana akasemba tusimbule mulio kama tegere ulira bulungi nyo kubanga teri yugu sigali urunda mbulungi toyinza ku katikiro tasubula kugonga bulunda nga tegede na jazali wa wadijava chichi zibuja tuina wa ono mumanji azalo ani amanyi tuulira kutiki toko nga baga amba wakwanga liyo tuulira bino wogera bino tetumanyi taina kakumuta ke ya itamu okufuku muta ko itaka kumuta ko itamu okuba omuzukulu omutuufu katikiro yali badalina akakumuuta kaayitamu kubanga ekyangu nnyo bwogamba nti namugera kakaito ya muzaala muzukulu we ganamugera kakaito bamuyita ono muzukulu avaawa tinamuwandika ku kitabo bbali abantu abawandika ku kitabo babekawekitabo beba basenzebwa nga tebalya bwami yes owulira bulungi ng'oleeta omulala ikawiki omuteeka mukaseera nga kamususula ngagenda ali obwana nsibirwa bagenda omukebera bati nti watuyisa bubi nejjajjawo mpaka kuwulira bubi tusaanidde kulya wano bukozi bwonna bwa minisita nga bamulizaayo gagenda abulye ewalala abazukulu bayitirivu naye ekizibu kyetufunye abantu abalondebwa ne mu bwakabaka bwa Buganda okugenda okuweereza teri amanyi gye bavuula bamulabe ekyo nakyo kise Buganda okwetetefa abantu bantu mbamanya teri bwakabaka bwa Buganda muntu yenna mulonda awo minisita katikkiro nga bajjajja bamanyi balonda balundi abaamasaza balonda balundi tetumanyira gye bava kyovulaba ebimerezi n'ebiguli n'ebikica byonna biri muki mubwakabaka bwa Buganda tolina kumanyi nti ono yegundi tolina kulaba nti ono bamuzaala wano tolina kuyina kukakwata tolina ojja muwaabira omuntu yenna nga tolina bamuwaabira abamubi nnyo abamubi tegira mugali account bukuye kubanga nze ndaba ndi musajja mukulu naye nyina abantu abanira kakamu abantu abasobola okunzika kakanya yes kituufu abo balina abakakanya bamawali bali awo omuntu era bwabeera mawali nga tayibika amugambaku kyetwala kati abaamasaza katikkiro yalonda abajjawa ani abamuwa kitegeeza alonda bantu bakinywisi kya ujo kizibu kye tulina mu bwakabaka bwa Buganda saba sajje lonna mu lulu tajiri kutalamula okulamula tebalamula tebayolamulira kugundi yayogera ku tikitoko ku live yakye yes ya nga ali enkondo enkondi kati ndi yali alamula ki awo kati omukulu ono olunaku olumu ko matikira ga Ssaabasajja Kabaka
mwamu lianga afubutu kwa omugambo twali tumaze mukwate waluma na afubutu ke ekigambo kibotate gira chi afu chifubutuka ya chifubutuka bwati yamanya bazukulu ba Buganda basituse era wategedde mayiga yani nti musajja munyarwanda yamanya ba minister bali mmengo bonna basingo bonji banyarwanda ate bafere na manya tumusuzza diru yorubiye nga Museveni agimubanja na manya amasiro gandi baddega lugenda teganagwa miaka 14 tumukutte na manya nti radio twategera nti yajigula ne banne na manya nti BBS twagitegera CC ya CC ya Buganda netumanya nti zino zonna estate ziyatekawo zonna zaali seri za Museveni abantu bali mu government takali ya Buganda bali bibi natandika okubanga ategere nti public emutegedde kwe kunyiga olwokuba nti twali tumaze okulwana okujasa basajja Kabaka Mbuwanga ngusiji bali bagala omuttira nga ate tulegedde nti omusajja ono NRM bulooko eyemutadde mmengo ono wa NRM bulooko branch ku Sunday nabasomera memorandum of understanding wakati wa Museveni Mayiga ne David Wasajja bibagenda okukola mu Buganda almost 70% babituukiriza kati tebamanya tujja bitegeera ono mwami yagenza agamba nti endagaano gyayogerako teriiyo ssebo endagaano gyeri buli kimu kyeyogerako ono kugamba obujulizi bugenda kuva tubuteeke ku meeza ne bw'oliba ogenze Saudi Arabia ono bw'oliba ogenze tujja kukwata gwe musajja gwe ebigambo bino yabyogera nga tumaze omukwate waluma n'agamba tebusobola kukyusa nteekateeka yaffe nga ye baani wulira nkiddemu wayinza okubaawo abagezaako okututawaanya naye okutuwangula kikafuuwe okiwulidde wayinza okuba abagezaako batataaganya naye okubawangula kikafuuwe bo nga baani obuyiringu eriri nako yo obuyiringu bwange muluma lindako kakayiringu kankaluwa nga kayiringu sika savings ohi akayiringu sika savings kankoze bubi nya akayiringu kano alright wenawa nkafunye nakabazanyira nzobategedde bulungi wayinza okuba bagezaako bata wante bagenda kukyusa mu nteteganya yaabwe kati njala muulire katikkiri bamu kuba katikkiri abasemba yo kuba engeri gye bakolamu ebintu byabwe nono mufune enjawulo tugende ku information eddako muulire ono ye wekitiibwa JB Walusimbi ng'ayogera engeri gye bakolamu ebintu byabwe politely openly ku Baganda wulira kwendabeera katikkiro aba Radio Uganda ne TV ya Uganda bansaba okugenda yomba mu byonna kye njagala osooka otegeere NRM bulooka etudde mmenge kulwe Mayiga oweekitiibwa Dan Mulekati yalina funding kuva mu gavumenti oweekitiibwa JB Walusimbi yalina funding kuva mu gavumenti oweekitiibwa Mulanyazi muli Ssemwogerere baagenda otandika programu zino zonna Museveni buli programu yonna baali bagibulookinga eya Buganda buli programu yonna baali bagibulookinga eya Buganda evaamu ssente anti liba settinga NRM broken mengo linda katono wano linda katono nyo wano katono nyo wano linda ko katono nyo wano katono nyo wano katodewa njara muulize njara muze ka video kano mukakase nti buli kintu kya Buganda kyonanga Buganda ekyali ku nti ekyali kumulamwa kya blockingibwa anti NRM block ekulebwa yiga bwe yingire mmengo kulira no wekitiwa mulwanya muli semogerere kwendabira katikiro aba Radio Uganda ne TV ya Uganda bansa bogenda yumba bulire bikibi njagala okola ngenda yo kati kwendabibulira wendabibulira abantu byali biwanvu ddala byali kutulamu emirundi ebiri kati byasooka ne bikyamula nnyo abantu oyoga nti binaddako bya lwakusatu olujja lwakusatu olujja twalinda tebyajja kakati omwami ne omwami yampa interview bamuyitanga Geoffrey Ssennoga naye yali wafumbe kimanyi obakyaliyo kakati nenkubira Geoffrey Ssennoga bakabineti bange wano nga bonga nti ate ebintu bwe tubirinze tetubiraba
kakati we namuku viranga ngama nsebo babi nsebo ni wangani wabitwale mwena alimu sekretari yote pamanu kubijira ki mkubiake nenya njukila mwami katega ya msele yeke uye yari akulira sekretari yote ni mkubile simu ni mkanti uchiti wachichi musa nze mwabuzi kutubujemu wangani hati mulibuzi uwa na ilabi ijakubira kumpeo konze dinti abadili wabana masala ilati batu uli adilu vinabira kumpeo rupa nyobabite kako ni ila stili abatu nga tibatize ki tibate gede abamu ni babi uli abala tibabi uli kanya ni kitu nyizamu tuwe kutula wana mnaka nituga nefe tefusabula kwetu na wote tuweza kuteka wa mkutu kwa netuwe yogerila netuwe yogerila ngatuwe yogerila kwa kati yao zocha radio wechivao nesa msajia kapaka ya imabiga ya atingambi yeko kati ni mtu walida naka ni mga mkamani mbande njaga tulabika tutuse time weteka wo radio ya radio kubanga mchiri chukwaliwa sanyo waliwa ni kapito gaza ya wananyini tugamba ni nafe tusumulu kuteka wezo kwa CBS walwa gendo kufuka ya yokusatu wabaya okuna mwezali gendo kufuka yokusatu kati ngatu gendanga tusabaku mlongo tukwe njendi kwe kololo nga batu kiliza nga tugenda tufuna abantu bafa abagenda okutukolera ebyo okukola ebyuma ebyo nga tubeera nga bajja bapima ba engineer nga bapima ebintu byonna byonna nga bagenda kukola byuma tuba tukyali mu process y'okukola ebyuma ebyo babireeta eno ne studios tuziteekateeka wano nga bakatutema tikumulongo tikuli temujja kubeerako omuwanvu kubanga guliko security ebyokwerinda tugendinga kuli ku radio endali ziri private nti aa kuliko ebyokwerinda temujja kubeerako nituzuzumba nunyo utalu wali luwamu wabagala mwede kumumpi sinu zani bali wabagala today hivyo ni kumumpi kwali kumana kuzuzumba nyo ziju kila mbisele hivyo ngezi wengi wakitule hiyo tukugula njeno umami hiyo umami mugani chuma nyingi ndo kuhito buganda wana wali hivyo kabaka njagala mbutege izin president ya ganyo radio atumye radio ya na muganda tuwezo tukuli chinto chifana ulo chito nimu kanti anti sina chini za kura kubani nalangi lila jamu chikura muganda kitu kenda kuteka ulo chito na kani radio nalipi se abantu bafa wali prominent ni mbaga aba nangi mjimu tuyambi tuteka ulo radio banji wajia ni hata aba ajira bali batono batono wibali ya mbaba nundi chitu bajiri mtaya manjinia chivuka ba mamikaya kavuma mchase mbwa una ba na bana na kuipa ni watu kama sisi sisi ndio kama zokuzimpa tuteza teza kujira chini kubula vyoma hata hata bali baga nte mujaga na kunaka akati watu gani omulongo tibuli ngabana ngabamu ba dr kafera abu ngabaga ndi tuedi me nembaga ndi nokuedi ma tuja kukola na yeye tuwelewa ati ne plan B nama gani chukua tu kura tu kirize kuvanga eventually etianga chukua ni muda gani na kumrongo tu kwenye kwenye guru Paul etianga muda gani na kumuna kani kwenye guru katika bano bana tu muna kani kwenye guru tibu inza kavuri ngapu ganda yonna jukira bali bana fiche baagala tuleme kavuri ngapu ganda yonna katika dini chetu agala tu bavenga insonga tibu inza kavuri ngapu ganda yonna nema gani no tu tibu inza bawa insonga kuvanga bali fiche baagala kaka tinga nama gani tu gende kuli boko kutujio kupulani yokole bifu nyama antono kati nga tugenda ku nyama antono radio ya fetandika radio ya tandika olo tusaze saza amagezi tugude one booster e Masaka yongedde ya manje eri sindi seri olo nga tukomane ku boda ya Tanzania akati ine tugani no tuino gulo mulongoti naye tunaguleta nga CBS tabajja kuyingira wa kati nga tudira nga mba watu simbi ne gundi ti mukole company mleto mulongoti kyokka ebiwandiika ebyo mubiteeke mu manyagaagi mubyasaini katikkiro nze mbisibire musiru kati omulongoti nga gujja nga guyitao bulungi bagupanzepanze baguyimiriza ku ttaka lyaffe wali ejindi akati gwali gunaatera okutandika awo nga tulangirira kabaka agenda kuggulawo omulongoti gwa CBS nga tukyalina kyagukola bano ne babuuza gugwayiseewo ate ngaobuuzaani nga nabo tebaagala kwewaayo nti baali tebasobola kugukkiriza kubanga okukola statement efaanana bweta ate oba weegayisa mu bantu bakulowoozaamu bulala gwegwebuziga kyo nga tutambula bwe tutyo kati nga tuteekawo ekyo nga tuteeka oluvannyuma nga tuteekawo ne certificates ez'abantu buganda tetukkirizibwa kusolooza musolo naye ng'abantu baagala okuwaayo eri Ssaabasajja Kabaka mugeremubenda ne tuteekawo ekya certificate ng'omuntu buli omuntu asobola okuleeta sente z'asobola buli mwaka
Netuteka wu Kabaka's Education Fund okuwelera abana ba Buganda. Echo nacho netu chikunga abantu nebo kunganya sente. Ezimu nga ziva mu certificate ndalanga bazileta kutete. Kabaka Education Fund ne Kabaka Foundation byawukana. Byawukana. Okay. Kabaka Foundation ekyo project ya Kabaka eyokuyamba abantu mu ngeri ez'enjawulo era kati ng'ebukala ng'eyo ng'amalwaliro gaagali eyo na biki ebyo nga projekiti ya Ssaabasajja Butereevu naye eri Kabaka Education Fund nga ya Bwakabaka bwa Buganda oba ofunyemu enjawulo kakati eyo ng'ewerera abaana era netutuka okuwerewo ekitiibwa John Muyingo oyo yakola omulimu munene nnyo okusobola okugitambuza obulungi neba nga etangaavu bulungi ekunganya bulungi sente ate nezikozesa bulungi abaana baffe bangi ne bawererwa mu masomero olwa netutuuka ku 300 simanyi kati bwe tuyimiridde kwegamba nekisabayizi abaganyulwamusawe okutuukira ddala ku university era ng'ekyo buganda gavumenti ya wakati teyinza kitegeera sente tuzijjawo eziwerera abaana abo naye nga amasomero mangi gatuwadde scholarships pozi nandikubuuliddeko ne twali twakatandikawo bukadef bampita mu state house mbulu buka defu yegende ifuna amanyi manji nyabu vuka bajingi deba kozi vichina wabanga manti chila vika chitongole chabi ya uyekera na hiyo vampi taringa anti okay, kastaba mpisi president ni mwenye nyola bulonje nyo uvanyuma na achimanyi anti si chitongole chabi ya uyekera nishukula akula nishukula kena maso nebi mbula akula na Kabaka na tulonda na abaka bafewelu weyo abaka be abali ewelu kati abona wune tusobola kukola gana na bo ate okwongera amaanyi era mu Bwakabaka bwa Buganda netutengawo n'ebitongoletongole ebirala bingi okusobola okuyimiriza biriwo ebikyayimiridde olwaleero bukadefu weeri yalina amaanyi mangi nnyo simanyi bulungi nnyo maanyi gayina kati CBS ekyagenda bulungi nnyo Njuba Times yagana Njuba Times otyo nayo twagiti tetujja kumala budde kubudde tulina kutoa resumati information na nyingi oyo wekitiibwa Ssemwogerere ng'ayogera butya bwe baatawanamu okuteeka Mengo okugituusa weeri nga tebali ku mukono gwa Museveni wabula balwana ne Museveni kikubaganyemu olwali okukiriwo ojja kufuna ekiddibwa mbulungi nnyo era agamba simanyi wasaanye akoze Ssaalongo Mulenge gy'akoze kikyakoze buli kimu yakisaawo nga kiseetinge ali mu kwonoonako bba bubbi nakusaanyaawo kati wano wali okulera okukomba essowaani abaweereza ba Kabaka basajja be yalonda mu diaspora ng'ono kwali Jebbi Walusimbi kwali ne Oweekitiibwa Danny Muliika abaalondebwa mu biseera ebyo bonna bonna basinga bungi baakunkumbulwa dde omukono mu kibya Mayiga n'asettinga ttiimu ye eya NRM bulooko eri mu diaspora era yetambuza emirimu gya Museveni wonna mu Europe, Bungereza, Canada, America bulijjo mbuuza akikola atya ttiimu zonna ezaalondebwa Ssaabasajja Kabaka original zonna Mayiga yazigoba abasajja ba Kabaka original n'abagoba y'ensonga lwaki n'abaasembayo okukola emikolo egy'okusondera Buganda malwaliro agatambula era ne gatuuka e Kampala n'agakyankalanya ekyamuviirako n'okugoba Oweekitiibwa Dr. Mukwaya e Mengo n'amugoba nga Dr. Mukwaya ali musajja ng'amweraliikira okuba nti ayinza ofuuka katikkiro njagala obuli amalwaliro abasajja America n'abakazi America ge baasonda gali amalwaliro aga moving hospital two equipped moving hospitals Mayiga n'azikyankalanya eyali aziri mu charge Dr. Mukwaya musajja asoma obusawo wa Mukwaya Dojeno Clinic n'amugoba ne baawukana bubi nnyo ng'ab'ekigo kati yoyo musajja gw'omugamba nti musajja wa Kabaka ono musajja Omunyarwanda temwategeera kikyali kizze Mengo kati gw'omuganda wange ali e South Africa mmanyi musobola okutukolera omulimu guno by all means kubanga e South Africa kyetu kiggwanga Ssaalongo Mulenge jja akulira enali mu bulooko e Mengo mbu waakubeera ng'ennaku z'omwezi 8 ennaku z'omwezi 10 omwezi ogw'ekkumi n'ogumu ajja kubeera simanyi ku Lagoon Beach Hotel Cape Town eyo kiggwanga bagayi mwenna bali South Africa abasajja Abaganda enali mbu yalemesa e Buganda
e South Africa chigwanga echo sigenda chimala yonja gaddemba gai South Africa chigwanga butu terwane kono munyarwanda ne tumusobolo mukwata mutu munkwata mutu mukwata enko mutu mukwata mu kunkona tetujja kusobola kumala kona bano banyarwanda ngero enale mu boroke eri mengo nenda lirimo government tetujja kusobola mbagabe mwenna musimba tadde Uganda convention in South Africa mbutanika kwetandika monane komekezwe nga 10 November simanyi kulagoni beach hotel Cape Town yeno chigwanga jaji andiku praising gowe no mwana agendo tukolele chintu kino boso bola akasajja kano mukakwate ku nkona ye South Africa mu November mukalinde mukakwate bakabaka dai hading oli musajja muganda toli mukabano bajajja fe kino bachikolanga bamalanga ensonga nga tewali kwagala kumanya kintu kyonna abasajja mwenna abasajja ba Kabaka Baganda bali South Africa ekibalemeze South Africa bana abasajja bonoonya ebintu byaffe bya Buganda wano mukimalanga nkiddamu wano nga munaana ku 10 November South Africa sime ku Logundi Beach Hotel wano mukimalanga omwana omuwetaagisa kute kwetaagisa bingi kale mwenna bakyali banga Baganda bafe bonna bali South Africa kana akasajja mukimalire eyo bisigale tujja bikwasaganya. All right. Namwe baganda bafemu nabali ebongereza. Abaalu wano okunula Ssaabasajja Kabaka kati bazze muda bamuwambira ebuddukiro babuddu mu nkoni. Namwe ebongereza ne mu Europe musobole kitumaliranga. Simanyi waliyo sima Buganda waliyo first Buganda convention simanyi Europe. Sima Buganda dina. Neno nayo mukimala. Gwe n'omwana omuganda asobola ogwambala n'ogwambala ne gugwa teri agenda kuvuna oluwandiikwa mbitawo byabazira nammwe musobola okukitukolera temukiyisa ku mikutu temukyogerako nanakikola tokyogerako abagenda okwekalakasa nammwe mwambale njagala n'abagenda okusasula entry ticket muyingire bulungi nnyo mukalire akasajja oluyingira conference wekoma oluyingira wekati conference wekoma mukatuyolere mpaka kuwulira bubi namwe mbawadde ekyokulabirako sagala mugambe ti sibagambye kubaka nakasajja akanyola kawuza tugenda kubeera okasanya Obuganda nga tukola kinga tutunula so ekyo nakyo mukitegedde mwenna abantu abali ebongereza n'abali mu Europe tuzamu kitegedde bulungi nnyo. Alright, tukyagenda maaso n'ensonga zaawo. Alright, mwenna abali mu ggwanga eria mu America mutabani wa wasanya Charles Peter Mayiga Salonga Mulengeja ono nga asomera Fenningham Massachusetts USA mukiwulidde ekyalo owegombola mutabani we ngono asomera oba asula Framingham Massachusetts USA nga gana amaka gaabeeramu gana amaka gaabeeramu ku ssente z'Abaganda aga amaka gaabeeramu mutabani wa Salonga Mulengeja gana amaka gaabeeramu mbabuulidde ekitundu gye gali address njya gifuna bulungi nnyo aga amaka gaabeeramu e Framingham Massachusetts aga amaka gaabeeramu mugategedde bulungi nnyo mu abaana abamwe bagoba ku ttaka baba batwala mu America baba batwala Europe baba twala Europe kati ono ye mutano wa Salonga Mulengeja omu asoma ne aga makagabeeramu ku ssente zaffe ez'omuwa omusolo oba eza Buganda ze batunze ku ttaka lyonna so ndoza mutegedde bulungi nnyo awo tukyaliwo kati mwenna abasajja n'abakazi abali mu ggwanga lya America buno bakanjala bubasindikire naddala basangibwa mu kibuga Boston namwe njara mu buryo bubaka buno okusokera ddala njara tegeza omulangira Crispin Junju Kiweewa sebo simanyi gyoli dabaganda olw'emivuyo omusajja omunyarwanda gyakozesa okusanyawo kitaawo n'okusanyawo Uganda nga wenyigira mirimu gy'omanyi nti tegikyaliyo nawe kenyini bukyanga kitawa akoma wotofunanga kifaananyi naye kitawa akyali Namibia abaganda mwenna njala babuuza Ssaabasajja Kabaka twamununula ne bamutwala ebuddu kiro kati gye baamuwambira enkoni mwagala kungamba nti olukiiko lwa Buganda lwonna luti ogenda enkoni
mwagala kungamba ati abataka ba Buganda bonna batye enkoni abalangira naba mbejja benkizo bonna batye enkoni ne nabagereka ati enkoni Junju ogenda ogende Boston otye enkoni kati nkulaba osugumbiza wano mboba kuyise simanyo ogenda genda Boston simanyo okulebitya gundi Junju Junju no problem ye omwana omuwala namuvaako namuta ninze bulinze kaseera katofu kana akantu omukamanyi ako akantu ako akabuuza akubwe katika question mark omwana omuwala kana kamulika kanene nnyo bwe katika lina lubuto ka question mark nakateeka wakantu akoyo mwana kali lubuto nakalekawo kanene nnyo nenga kajja kujja sawa yonna awati tugenda kulwawo so mwena abantu abali mu America mwegendereze nnyo mutya abantu abategeka emikolo mu America abasinga obungi ba state mafias era ba state agent wiki wedde nasomesa ku kigambo kye bayita external security organization kya SHK tira mu 7 bwe gwanga ne mbagamba yakiteeka nga yakava mu wiyekera na wangule gwanga nga kize kitaba opponent bonna abadduka okwetabule okwetegula ekibabu nga agenda batta abasinga obungi tembamanyi era bebaani babira luddawa kati nze njala nkusomere message yengendo kuwa kwe kenyini wejirem otegere ari mo diaspora njala kugamba open omuntu yenna akolagana ne mayiga mu Europe ebongereza e Canada mu America wa eso oba wa kitiibwa oba si wa kitiibwa as long as nga akolagana mayiga wa eso wa external security organization kubanga mayigane kampani ye yemengo bal enare mu broker to de mengo waliwo abagenda okuteka mukabaka foundation Boston chapter address Crowley Plaza Boston Woodbine 15 in the sexo Canal Park Woodbine M batadeyo Junju Princess inti bagenda kolo mukolo simanyi bya bonna bagutegese era kuliko nebisajja byachi nebisajja bya Equity Bank ndoza bila bulungi nnyo oni mugenyo mukuru oyo mugenyo mukuru kati njala bagamba njala mutegere bigambo bino omukuba tegesebo mukoro guno gwo mutamanyi njala mbategese bulungi nnyo nabantu ba NRA mbambega omuchalo ono mumanyi nga Rosetti Sserwanga era baba ye presenting ye presenting nga Rosetti Sserwanga na yu mchalo na yazaro umwana, mbaluma amba, mbaluma ampaji, abu mu East Africa. Kati o mubi intubi ya wandi, kanga yalo za fethusu wala kora chetu yita forensics, mubi intubi yengiri jiba tambu zaamu, programu zaawe. O mchalo na yazaro umwana umulenzi na mutuma shishomo, mwesi guwa. Urenso nganki umwana mbaluma amba, uroku bandi ya mkuzi zira wa dena ye, ya ino mteka kirinya, ilifa ewafu Uganda, na mutuma mwesi guwa. Kati omwana gwaba gamba ati shosho mwesigo mwana simu na Uganda omwana mulumba mba wa munsiza Africa za mamboka ga waguru omwana omba kati ga Africa kati ye wano ku page ze ye ita Rosetti Sani Rosetti Sserwanga na ye bwagenda ewa yo seriti bahaburwa rutaba isiba mutabani wa kareche ezinsi ya temzizide kubanga mukozi we amanya geba muyita ndoza yono wano yoyo mwana kati omuchala gwenjogera ko yono wano yono wano oyita Rosetti Sserwanga ono wa eso mukozi wa eso njagala veya kye wakane then ngenda kubulira ensi ekyama ekirala singa avaine wakana ngenda kubulira ensi ekyama ekirala ekyamufulo wa eso nga akolera mu 7 direct bano bategeka functions ne batagetinga ne basetagetinga taketi za bantu ezili mu America oyo kati omuchalo ono bwe yachala ko e Uganda njagala muliza akatambikano
njala muliza katambi kano mugenda kuulira amannya ge basomera abantu bali mu diaspora aba esobo nabakolera mu seveni mugenda gawira amannya gano ono Felix Kulaijo musajja omunyarwanda yasoma amannya gaabo abali batendinze omukolo ogwo ne mugenda kuulira mu erinnya lyebata Rosette Mwesigye kati wali yaliita Mwesigwa ne ono yaliita Rose Mwesigye okubuza abuza mweri mumanyi Rosette Sserwanga ne wano bwabeera mu mikolo gya Museveni ng'abayise ku mission ye Rosette Mwesigye wakuba nti ono yasoma Rosette yasoma Rosette Mwesigye naye ngaali badde asoma Rosette Sserwanga wakuba nti babaagala okukama fulejinga n'okwebuzaabuza kati kankusu linda kowulya bulungi nnyo njala muli amanya erinnya lyowulira tobuuza nti oyo akola ki mu diaspora beba eso agents abatambuza programu za Museveni n'obutwa ku buli mukolo wulira bulungi amanya mugawulire Since the others have been introduced by Honorable Agre Bajire, we have Mr. Timothy Nyonjo, Chairperson Diaspora League North America. Oyom. He came here with Miss Henrietta Wamala Nairuba, former President UNA. Babili. Miss Asha Kasule, Chairperson Electoral Commission UNA. Basapu. Mr. Titus Seruga, Diaspora and Public Diplomacy Affairs, Brussels. Bana. Ndoze chivuka chibaita Titus Seruga mchuhulide. Chasoka kubira ku social media nga chivu machagulanyi, chivu marumbi, chivu nabuli omunga mission tujimanyi bulungi nyo nga cha eso. Katuza mchuhulide bulungi kanzile muka tono wane mabega mwurida amanya gano. Katisigina kuda muka kwa ata mwurida amanya gano. Ig, North America. He came here with Miss Henrietta Wamala Nairuba, former President UNA. Miss Asha Kasule, Chairperson Electoral Commission UNA. Abasatu. Mr. Titus Seruga, Diaspora and Public Diplomacy Affairs, Brussels. Abana. Mr. Roni Ruanga, member. Awatano. Mr. Koka Brian, member. Mukaga. Miss Juliet Kahakani, Musambi. Member. Miss Rosette Mwesigye, member. Mr. Edwis Kironde Sentongo, member. Rosette Mwesigye, doza motege devil unji nyo. Mse sita chivenga sina chikene nyandusu. Kati gwe Junju namu abaganda bakyalina empeke emera abali Boston abazonga mu mikolo ne mudda kuguno ne mudda kuguli ne mudda kugu nga temmanyi bambega ba Museveni aba Esu ogenda kupati walite miezi mukaga akatabu kakuba sama ekibumba kyayuya ensigo zitandise okwefuula eyali asobola okuba katoki baka omberi gukuluma wenna otwakala otuyana otandise kubanga obwogezi matu bamutategeera kanzize yelinye limu uwele mchala gwenjo gedeko motegele wa antuchi bemuli na voka kandizeo katono nyuano Kahakani member Miss Rosette Mwesigye member Mr. Edwis Kironde Sentongo member Mr. Dennis Omimbi member Mr. Kwame Ruyondo member Mr. Richard Charihende member Miss Brenda Katama, member. Mrs. Leah Luanga, member. Miss Lian Nachambade, member. Miss Joyce Bazareki, member. And Mr. Moses Wenje, member. Kati. Gona manya gensu megari ku peloro ya State House near ESO, External Security Organization. Bano. Abamba ina diplomatic passport zebatambulira ko okuyisa ebintu bya Museveni ne Senna buli kimu kati mwembera mu community batufumbidde tunywedde kumbe muli ku bantu abakyamu nze njagadde obbagamba ogwange nkukoze
kati junju musajja tugobagenze otegekere Massachusetts mbusimanyi Boston ogenze kugulo simanyi ukabaka foundation nga kitawo changa ukomawo tomulabanga ko tomayi yali bakusindise Boston njagala mungendere mukwatire mvubo koyo mo discipline ko batukoyo busirwa abantu abamu kino nkidda mutukoyo busirwa abantu abamu egwanga bali twala obuganda busanawo abantu bali mukusirwala kati njara baga ambapo li muntu yenali mu America ndala mukivuga musaza Boston abali Canada abali ebongereza abe South Africa n'abali mu European countries mulwani de banga lya miezi ngatumaje sabasajja kapako muntu amunu yali kati ali muwambe abamu wabi batandise okujjo kutambuza obutwa n'okusanya n'okutambuza enali mu block uza mutegedde bulungi nyo kale mwena abantu abali mutegedde bulungi nyo omukyalo oyo n'amanya g'abantu bembagambye kati kiri joli gwo kusigala ngo tununa ngabo yagala nore songe yo topic ye mengo egadwawo to switch inze ku politics kamari no kunya kumazi sharing a video katu switch inze politics okay, nzima babu zako mwendi ogwo kubiri. Rena kuzomwe zili 11 zako nka mwezi ogwe mwenda mwaka 2022 mo en. Mbala msiza nyo mwenda ba comedy mu jo sinzo kula katambika no kanswenti mu bulungi. Tugenze mu kitundu ekyo byobufuzi mwe bale kiwi kinyumirwa. Okusokera dala nabagamba nti Uganda okaba boseka bonyizira ate botegera. Raimu ategedde nti amawuli gafulumye jjo nti omukulu gwe bayita Kantu Abdu Kantuntu owebo gwere kaunte era found member wa Forum for Democratic Change yajoininze NRM kunze tegabadde mawulire Kantuntu yakulirako ekitongole ekyali kinonyereza ku mivuyo mu Bank of Uganda ne Crane Bank ekyali mu Sudan Paleria saako n'omukyala gwe bayita Bagenda Ababuza obumbi bw'ensimbi bagende sere nagenda nasukola mu banki wabwe Rwanda naina passport bilinga ino butuze wa milioni ebiri era oli yabba yagenda Rwanda olwo Kantuntu nasigala mu Uganda nga alya sente Kantuntu ono abagira omuyimu kubadde kakiiko yamu ku bantu abafuna sente za cooperative union empitive nazo nazi kumpanya nazirya Kantuntu ono abadde ko kakiiko aka disciplinary committee yomu kubadde bazoganya honorable Zake Francis Butebi ngamu kunya ebuzo nokuleta gabozibozi agatategerekeka kati yo yageze mu NRM for me it wasn't surprise orange song anti yomu kubadde banonyeze ku misango yo kulienguzi eza committee nokulienguzi za cooperative union naso kana duka kuna bila kone South Africa jabadde banga lyona kati doza sazewo obutamusiba ajo iningide da NRM kubanga joinize babibanne so yoyo Abdu Kantuntu abasingo boji mumanyi yonoke nyinyi era kati abamulonda bokimete otachali wa opposition ye ajoinize NRM najyambaga macho mwami ono aplani go kubera either chief justice wo kubera minister of cost mu kitolo kibageno mwacho na mu government kati go bayita mapenduzi mapenduzi ono yomu kubakolira kisinde ekyagoba honorable zake ku wa commissioner mu parliament yeyita wa independent yeyita wa independence ne musajjo ne wa NRM kane iyo mu kubayigide NRM officially yo yenyine mapenduzi be babasajja babiri nenga bonna bonna baliko akakwate ko kubuza abuza ensimbi empya nenkadde kati omukyala go bayita Bagenda yono abatamase jukira Bagenda yoyo yabasereza Uganda neri wandiko ya Bank of Uganda nadduka nayo lekere wabwe Rwanda nakola bank iyi jali ali mukuri ya sereza Uganda oyo go bayita Bagenda umutegedde bulungi nyo kati au tuvuddewo wawo njagala tugende njala mutagi ngire furu fuyi wano njala bwa leso ne mukama we balambare wa hare rakuba njagala kuita ko wano obintu ebimu katonotono tubiite mu katonotono tuluka tugende kuno kulabula eri mwenda banda Uganda abagula amataka n'abakola endagaano ezantunzo banguze mwegendereze nnyo bufero buli mu Uganda
Obufero muri mu Uganda waliwe kalamu zigula emitwalo 15 nga abafere bazikozesa okuwandika endagaano za ntunze nguze nova onge endagaano eyo watu bagikoze bulungi nnyo n'abasayinize basayininga waliwe ebbanga tono nnyo endagaano neyebulako ebigambo ebigambo nebibula ne disappear the words get disappeared ebigambo nebibula ku ndagaano nosigaza kipapula kyokka mbate mukimanyi mu Kampala Uganda mulimu akabinja k'abafere nga badiringa mu kugula amataka n'okutunda ebintu eby'enjawulo naye nga bakozesa nnyo endagaano nguzo bantunze n'okuwola ssente oba okuwolebwa bakole mukola endagaano ne mugiwandiika ne peeni peeni wayita bagiwandiika endagaano eyo ne peeni wayita ebbanga tono gyogwa endagaano ng'okiteesa ogenda okugya endagaano ng'endagaano tekulu wadde ekiwo ennyukuta n'emu esoma endagaano gyewatundirako oba giwagulirako ekintu ngeddeko nti waliwo ne bbayiro empya ezikozesebwa okuwandiika endagaano z'ebibanja n'ebirala kyokka bwe wayitawo akaseera katono ate ne zisanguka ng'olwo tewaba bujulizi bwonna wakati w'omuguzi n'omutunzi bbayiro eyo egula 15 yokka ogenda okukolera ddiiru zo kati gwe omuvero gwe olina ogigula n'oba nayo n'ogenda n'okozesa gundi endagaano n'atwala endagaano eteriiko bigambo awo ne banakuwabira ku poliisi ajja kuba talina bujulizi kazi watu bade Saudi Arabia okoze miaka 5 oguze poloti obadde mu America oguze takalyo bakole endagaano ngogiterika mu suitcase yo ogenda okujja endagaano nga baje kubuuza nga endagaano tekuba nkuwa dene nnyo kuta n'emu esoma nti natunze banaguze kyade kyenkana kitya ngenda papula lukalu bulungi nnyo ezo peni yeziri e Kampala bazikozesa olya bulungi nnyo so bobo ogenda okugula ettaka genda ne kalamu iyo neya chairman tojiesiga kuba feri bakolagane ba chairman genda ne kalamu ezizo webagano ko se kalamu ezizo manya ntu waluwe chichamu kuno kulabula oba otunde motoka oba ogule motoka oba ogula taka oba ogula kintu chonna tambula ne kalamu yo otherwise ojja genda otunde ekibanja kyo otunde taka lyo otunde motoka yo osigaze endagaano mu mwezi gumwe endagaano ebule edizolovinge bigabi dizolovinge ogero tuko ngenda gantu kuri kigambo n'ekimu tuna gogenda kuwera kan kadumu ndi gusembayo ngangede konti waliwo ne bayire mpya ezikoze sibuto kuwandika endagaano z'ebibanja n'ebyala kyokka bwe wayita wakaseera katono ate ne zisanguka ng'olwo tewaba bujulizi bwonna wakati w'omuguzi n'omutunzi bayire yegula 15 yokka ogenda okukolera ddiiru zo kati gwe omuvero gwe olina ogigula n'oba nayo n'ogenda n'okozesa gundi endagaano n'atwala endagaano eteriiko bigambo awo ne banakuwabira ku poliisi ajja kuba talina bujulizi alright ekyo mukitegedde nakyo tugenda kiriwaako kati abalimi mbalamusizo kansubente muli bulungi mujje baliko gye mutuusaako engalo ku ssande bwe nabadde mbabuulira ku kintu kya agro traceability law eri mu Uganda gye bagezaako babuzaabuza eryo etteeka weeriri ng'etteeka eryo litagetinga abalimi mwenna nga mulina okuwa omusolo era ng'omusolo guno gwenda kuyita mu foomu ya ifrizi nga buli ky'otunda kyona oyo okubanga olage wakitunze serimeka bo baagalako omusolo gwabwe era ne bagamba nti emmwanyi kyebagamba emmwanyi kikyamu si kituufu ab'emmwanyi mugenda tandika okuwa omusolo nga mbabuulira muzitunze na bwe kigungi kiba mulina Pastor Sirwadde yavuddeyo n'akaanakaanako naye akimanyi bulungi nnyo agoma kwekansaamu ye wasaanya owa NRM mu bulooka Mmengo ye yazze n'ababuzaabuza ng'awoza mbu ebyokuwandiisa abalimi tekitegeeza nti mugenda kuwa omusolo baagala kumanya ettaka mwanyi wazirima ku ttaka lya kibira era mbu Google map oba satellite ejja kuba emanya nti ettaka lino lyaliko ekibira ne munyonnyola ku ssa nembabulya nti byonna byakiyaaye ebayita okwogera Olufalansa abasinga omugi mumanyi akalango kebate waliwo ka video akabeera ku TikTok nga kalinga akasoma mawulire ga katali konfuufu omusajja ng'asoma nga bw'aba asomanga ebigambo abiri kati mayiga bino bye bigambo byayogera oba asobola okukafuna mukamanyi akantu akabaana ke bazanyisa ku TikTok
baba nga basoma mawulire kati ebigambo bya bagenda okwogera ne babigaya nga tebikwatagana kati Mayiga yali mu kwogera essaawa zino akantu ako mukazanyisa nnyo ku TikTok kati Mayiga yayogera keka akalanga akali kugira akalanga tukozesa ku TikTok kati bino ebigambo byayogedde mbuulize bulungi nnyo ebyo nga bwe mwawulidde Parliament ye Bulaaya yayise etteeka erikugira okugula emmwanyi n'ebirime ebirala okuwa n'ennyama n'embaawo okubitunda mu katale k'e Bulaaya nga emmwanyi ezo oba kokoa nga alimiddwa ku ttaka eryali ekibira etteeka ligenda kukola okutandika nga 31 December Parliament ye Bulaaya yise etteeka eryo lwakwagala kukuma butonde bw'ensi ebibira Parliament ya Bulaaya yise etteeka eryo lwakwagala kukola kukuma butonde bw'ensi ate oba ettaka ogambe lyali lya kibira that means ekibira kyasaanyizibwawo dda si bwe kiri tekikyayitibwa kibira okitegedde tekikyayitibwa kibira tugenda maaso era teri satellite ejja kulaga nti kyali kibira oba kikyali kibira teriyo kali ke kanawo kembaga abaana kebajja nako kugundi akalamu kebabira nako ku TikTok ngembu ngomusajja ali ngembu zesoma ebirango alonde kati ono byali mu kwogera tugenda maaso bwe bitemwa ekibugumirize kyeyongera mu nsi yonna n'amataba n'omuyaga n'ebintu ebirala bingi nnyo ebyobulabe eri ate ffe abantu kubanga obutonde bw'ensi kwe tuyimiridde kyebava baagala okukugira okutema emiti oba ebibira abantu ate ne basimbako emmwanyi etteeka lino lyenjogeddeko eryayisibwa Paalamenti y'e Bulaaya litukwatako kubanga emmwanyi ze tulima mu Uganda ebitundu 60% ab'e Bulaaya be bazigula kakati emmwanyi ziyitimusizza obulamu bw'abantu mu ngeri nyingi abaana basoma bantu bejjanjabya bantu batandisa okusula obulungi okubeerwa n'obulamu obweyagaza abo abalimya emmwanyi naye bwe banaalekerawo okugula emmwanyi eziva mu Uganda ebbeeyi ejja kugwa obulamu buddemu bukalube n'olwekyo etteeka litwetaaza okumanya nti buli alina emmwanyi tazirima mu ttaka eryaliko ekibira era bajja kuba bagoberera kubanga ebizungirizi wulira bisobola okumanya ettaka eri lyekasanje wulira ebizungirizi za satellite wulira kwete ebizungirizi bisobola okumanya ettaka emmwanyi we zaavudde ne bategera nti ekyo kyali kibira wulira kwete n'olwekyo ku mulundi guno njagala kubuulira abalimi b'emmwanyi mu Buganda ne mu Uganda nti okuwandiisa abalimi kwe boogerako awo si kwakubaggyako misolo si kwakuba kutegeera muwendo gwa mmwanyi z'ofuna nedda si kukaluubiriza si kulemesa balimi okuwandiisa kwe twogerako ku mulundi guno tuluubirira okulaba nti emmwanyi zaffe tebazigaana kuyingira Bulaaya kiri kye nkugambye omusajja agomukozesa ku TikTok katono byali mu kwogera essaawa zino kubanga ono wa NRM bulooko eri emmengo kati wulira gye baatwala factory eri ku mutindo gw'ensi yonna erimu emmwanyi bino bigambo biri mu lunyanko lengera bavunia bye bansobodde eno ye factory gye baakoze mu Uganda egenda otwala emmwanyi zonna eza Uganda zonna gye bagenda oziprocessingira naye nga ewali emmwanyi waabwe ewulira mani samu mchunguzi na jirango ntunga munaija kwemereza okuguza omwana heri ya district kandi abagambira obwabire na rambure mero meriyoni ekorwa ha factory y'omwani ya Inspire Africa Coffee aya hikumara kajara omwana gwa Uganda yona luguza kwana gwiza akugambye nti emmwanyi za Uganda zonna zigenda kuba zigenda wa kweno factory emmwanyi za Uganda zonna zigenda kuba zijja ku factory ki eno tugenda maso
omwana gwa Uganda yona nokuzaguma nokwija aha wokuba kiche choma chaheza kwa twaheze gamba na his excellence kujira ngo urumuntu wenda taro kutwara umwani gutara gutari value added gataro value added taro kutwara umwana gwa Uganda gutaka taro hat value added. Our target has inspired will believe by in the next 3 to 4 years should have $5 billion US dollars coming out of coffee rather than what we have as the 900 factory G President Museveni akagitongoza ho mu kwezi kwa katanu mwaka uku kandi hona yajongera mu biliyoni nshanje n'itanu kujumaririza trillion tugeza ho gukora na manu kuri factory G imwarebe iyo neho umubwire wo misho steka te kumwezi ngo mwaka kutaka wire cheme kuba trillion producing ninga product smart ba cheme kuba ziyo nisoma ba farmers tiyon tubisha ho bwire bwona kurangwa tandika futandika kuba mobilizing no kutwara umwana gwanje kanyo kaga mu jo kabagambira nyo kajya ati nyumwana umwana bunaza ntungamo ogwanje tugurirenga nyihanga nyo ni nyenda gukurutumwa rewe byo umwana mu bireba nyenda nubije kumana kuzaha turerane ijaha ne pacira ero kutwara achai. Nelson Tugume mukuru wa factory G nagira ngo mwako kugwaza kwa factory G neja kuba yatandikire kushohoza ibintu byo nevero ku rugo mwani tutewe muranga kwa mwani kujya ku bafamazi mu jeze ho mwani kwanyu mugurebereje tugire umwana ubwo mutindo ugura murungi ugwahise Uganda still fasha mana bwo kuba twine umwana murungi factory G hatenye burwaye bucuye kabiri na batanu hari igana bwonge kahwa Ahabwa TV West and Area Saratogusa. Mwachuhurura. Abaganda mwachuhurura. Aba mu istani mwachuhurura. Mukitegedde kati ndoza mutegedde bulungi nyo mana penalty cheche mimi mjeja akola. Kati out of the war. Njara motagi ngire wano furufu yi barambaro pamaho na yabereko wano bulungi Museveni salimu salene banne. First and foremost katikata andis akapati tu. Mukuru jeno salimu sale akanda nafuo msajyo msomari. Ne mukuru wo yoseri tiba haburu wa rutaba isirwa mutabani wakari chizo msajyo mnyarwanda. Sakone mchara mjene tike mbabazi. Mujewa na kujimutu usa kengaro. Bro baka njela bugende jimuri. Niri wana Uganda mwena. Changu nyo. Okuloze sabantu timutegera. Nenga timutegera. Ruachi. Echibi chogiru wako. Renso ngatiba chogiru wako. Eitha chijibu wawo. Oba chirongo osegwa. Omukula mbeze ya tugamba. Antivorabe nsuera nga ziri wantu. Ziku nganyi manyantu waluwe chichamu. Tochibi kakobisi. Bobo ya garo goba wenswelezo. Echintu ejo kendo oshiolo urumu. Togenda kutina mkula banswela. Nga sikinzi. Feche tugeza kukora. Kati mkulu salimu saraka adana hochisa ovuga. Enako zino wefude kagubiru nge jindo lienkuku. Ndile kere lembele nile kuata emabega. Na ye. Yivisele visinga tugamba anti. Abantu abasinga obungi mu Uganda obwavu bwe batawanya so singa badde sibaavu bandi balete babeera mu mbeera gye mwagala babeemu watu Uganda eina buli kimu ekyetaagisa okubeera badda Uganda bakomodeti nga buli kimu n'olwokuba nti mmwe ensi mugiryamu buli mugende si yammwe yensonga lwaki mukola muntu mufunde bannayuganda aba musobole obbasabisiza babe nga basabiriza which is okay naye Nebo ondo ugula ba tiktokers nwa marayo. Asoke marubi kusomero vitegele burungi nyo. Iraka asoke nza njina kana akatambi. Kano. Oh, God.
kandisi nanga babo ne atume ita kutasendeza kandi please eh hello hello Sigenda kalwako nnyo na ye njagala nsoke mbasomese kambaza nyerera kano mukalabe kano kaso kenkwate mwakati yako kavidi yako mwe abana banambi abana bacha bazinga abana bomukama wetoro abana bomukama we bunyoro nabava mambo kabagenze okula bakisa uvuga abamwaso bomote basoma okwavwa lokutoka kosa eri pangise mitwe jamwe mwali temosomieko eroga bache bakututto kusomesa monnako biri kirache kigendo okugattako techirina kubanga that is part of their tactics okwata abantu baloze santi bakusomeseza nenge kitubate bakusomeseza osiga doli musiru kaso kembagambe osobola okuvaayo n'obulira abantu ekigendererwa lwaki mugenda mu lwaki mugenda nga teri akoliko audience ne mutuuka okuvaayo abali recording ne bali releasing videos n'osobola okumanya motive oba ekigendererwa ky'obutambi buno okuvuma gwe mwana mulenzi agende wasalimu sale TikTok a YouTube amo na mawulire ani agende wasalimu sale nga mugenze mukyama ekigendwa kyo ku recording obutambi bwo bali recording okubuta ku social media omanye ekigendwa kyabo wano kamba tegeze salimu sale kimenti mwagala ne enere mutemujagala wabula mba mukimye sente orenso ngandi bo kubafuna mubadde mubogerera ebitufu nti egwanga fu tewali maragara engodonfu amalwaliro mafu amasomero mafu tebikyuse ko era tebigenda kukyuka era babituusa kweyembeera beebo kati gwo kutwala ne bakuteekayo ne bagandi bakusomesa ennaku bbiri soka webuze motive kikigendwa kirwa kyate bakulikodinga akatambi bakate mu public agene mu public soko kyebuze kyonga kimaze bine bigambo mbije kunze mbawadde wakati w'emyezi mukaaga ku myezi mwenda mugenda tandika okufuna ebirwadde bimutamanyi bobanga walya n'onywa ewasali musali kubanga akimanyi temubaagala just mugenze kukima sente just mugenze kukima sente era bakimanyi nti you are there for money nothing else mbawadde myezi mukaga ku myezi mwenda mugenda tandika okulwala omuku omu wanywa walia ne sente wazikwata that is it kubanga ankulaga tolina kintu kyogenda kwogera kitayogerwangako era kumwe n'abagenze yongo mujjeko okuvuma kyagulanyi temulina political statement gye muyinza kukola netiisa mu seven oba netiisa kyagulanyi noya temulina political statement gye musobola kukola n'ekyusa munnayuganda oba neemukkiriza bye mwogera kizibu era temulina political statement gye musobola kukola etiisa kyagulanyi oba etiisa Museveni teriiwo just bayagadde kendeeza nnamba y'abasiru abandi badde babalowoozesa nti mutegera naye nga temutegera kubanga emitwe gye bagiyazise ekyo ndoza mukitegedde bulungi nnyo kambazanyirira kano tuve wano wana nakano kankabazanyire
kati gwe njagadde nnyo mwetegereze. Gwe njagadde nnyo mwetegereze mu katambi kano. Omwami omumulaba ono, oyo gwe bayita Kifumbowa yafuna kadi ya NUP ate n'asigala ng'avuma pulezidenti, yoyo gwe bayita Kifumbowa oyo yabadde avuma pulezidenti since day one na kati akyamuvuma. Omusajja ali myaka oba 65 is a political failure. Yasobola okufuna ekifubo kye bwa kansala ng'ayise mu NUP, ze zimu ku nkweze nge zetubagamba, okitegedde? Kati bantu tebalina kye basobola kukyusa ku ggwanga. Kati zamutegedde bulungi nnyo awo tebabalumya mutwe. Kati wano Winyinja okwagalira Fulufuuyi ajje bulungi nnyo, mala omusomesa n'akabinja kaabwe. Mwena basingo bungi bali mutugoberera okuva lwetwatandika strike eno nga mugira bulungi nnyo. Njagala muwulirize ebigambo by'omukyalo ne bye ngenda okusooka okuzannya. Deni mbazannyire vulugu yenda gwe yakoze, mukole bu forensics oyo muggale tugende ku information endala. Muwulira bulungi nnyo. Ono Fulufuuyi Obo inesha mkumutwe. Boba ngori mtu muna mguwa nga mori. Ngo wagino mkule mbeze. Aweza ze miaka abile wasa toko ufuzi. Nga mkule mbeze. Obo mfucho na mwari. Obo inesha mkumutwe. Obo inole mkumutu kuongobo. Sichendo oza wana Uganda. Na ene sawa ya kwewe ya mmozo kuke. Oliwa dembo kwa sabo cho sabo la kwata wali wakwata. Oliwa dembo kimi ya wabado imiride. Oliwa dembo kwa gataku mugendo gona. Ogusabo la kumunensi ya mma. Kubanga ene soji laba, esawo no sikana paka macho ngenda kwa ilaka mpala wa nsongachi. Ntini no muja kuja mbuzo jini fogenda kwa lachi, ogenda tu kwa chiwa na bila bayo gremino. Sina ngenda paka wa nsongachi, nti Uganda esawo zinibopiwa ni wanafu kwa agenda kwa ilabili, mkula mezo bila bili magumo. Eja kuwe ina mabanja, ngano mwana mbuku baku banja. Ngana karambo kwa agenda, bagenda kwa kasi kwa kabanja. Chita geta tu ina kuimu kila mtu tukolele wa mungu, tubele mungu. Tusigale nga tuwa kaka mwe wani nyo empano uchayi na ujono kuwa laga na mwanga ni madiri na kuruza njavanyanda bali ulonji hawa nyako libo bali ulonji buli mtu wali agara change chawuli mtu wali ulonji kuwanga buli mtu wako atafu na mwecho chakola hawa na mwe lida wana wasa mwali kumasomero na ito manji wagenda kujami nimu tu manji wagenda kupa ila wata ino ya songalwa kitu wagalo kuzu kusegwanga liafe nodino nodigia mwuru wandi chukuka katako gwe muna Uganda ukuwa ni nanga mtu tolo kuwa zantino enanga mtu sichi luchamu gaso. Kuwane nangamuta watu ya nangamuta limu nabia kubanga Uganda. Kuhimi hila kukulu wa ndo kufa kwa LCs. Nekazwelele kwa defense. Mwino kuno nya change ulichifo. Alright. Eto tugenda genda yinyo. Njagade soka baraga. Omchalo ono. Yeke njini ya gamba. Omuntu wagira government emaze emyaka. Ana omukule mbeze obweli kechamu kumutwe. Omchalo ono. Bamukozesa okukola kye tuyita blackmail naddala kwa comrade abali mu makomera nga kati bamukozesa balamu ya mukozesa ne Museveni okuba nti bagezaako okusindikiza baganda bafe okukkiriza emisango. Naye njala bajjukiza nga ntandika story eno. Mukulu Balamu Balugahara kansokenza nyeka video ko kano. Kansokenza nyeka video kwa kano. Kano. Before era gwe master planner we chintu chino. So sewu unyaji wajja idea ye chintu chino. Echo. Hello.
Balam, ebigenda maso byonna, gwe patroni uwo mukuru wa poligiriji uba personal agariji, gwe yali chief designer w'ekintu kino. So bwe kibanga kyali bwe kitebyo ogenda okukola tebigenda kwawukana, gwe wali dua designer w'ekintu kino. Katuwa nga guwa design nge chintu echo. Esa wazino, nga guwa yogide vigambo vino. Na wade suwila mami chagula nyoko eva za government, the judiciary. Mkumanti joba, abana basatu bafurumye. Oh, jo. Abana basatu bafurumye. Na basigade, baja kufuruma. President ya gamba, bugu bugu, simuliro. Esanja jandi wade lifube vijanjaro. Na uliteka mwile liyaka wufu, mdake mwile lizikiranga levi janjatevina chamuka. So president ya gamba kwa tampola, mchidiko haba ine misange mtono tono baveyo mpola mpola haba ine misange minene abata abantu bijambia nebi lala kubawoze koti esaleo deni ndaboba nakoesa mase yange obuinzo wabumpe wa semateka nga wabasajide ukubaso nyua naifo nao haba ine misange mtono tono baja kugena bavayo ila batalu gendo lwa tandise so ekirabo cha birthday miwake chinana abasa tubafurumye ne ne gajira muzeyi obangu olaba TV na basigadde obusango otontono bonaba kolechi baveyo gwanga tuli gatte wamu tukolere wamu njagala Uganda ya wamu tejagala Uganda abavubuka mu abakulembeza ekitiibwa kintu kya bulabe nnyo eri omwami yenna oyina obubonero. All right, kintu kya bulabe nnyo Museveni okweyazika obwongo bwo n'abupangisa neweerabira entegera ey'obuntu. So balambaru gahare chabulabe nyoku bante wongo wabutonde wa Museveni noba nga tukyasobola kulowooza nga omuntu wa bulijjo. Nze nagano kuyita minister, it is impossible, tekisoboka kubanga toli era tolibeera minister do kirimu ne toli minister. Njala soka kubuuza ekisookera ddala gwe ne mukama Museveni tugenze mu forensics nubula ngenda buzanya mu mateeka basobola okubuuza nti abaana abakwatibwa ani yabakwata era bali luddawa. Museveni yabakwata era yabaina yabakwata mukindi yabakwata na kigendulwa ki? What was the motive of arrest? Baram barugahara nkubuuza abaana abakwatibwa benkyuka kyuka ani yabakwata Museveni ekigendulwa kyobakwata kyali ki? Yes, Museveni yakwata ba comrade ngekigendulwa kye amanyi nti aine misango gyagendo bagulako era n'okuba kwata yayina obujulizi obwalumika nti bazize emisango kyebayita motive of arrest. Provided that when you present those so-called criminals, you present the end evidence and the court will decide. Court ejja kusalawo okusinziira ku bujulizi bumukoze eki bumuleese. So bwe bakwata omuntu mu mateeka bamugulako misango ne baleeta obujulizi obujuzi ne wapresenting ili omulamuzi n'amusalira omusango siwe kiri nti yes. Etteeka ligamba nti bw'okwata omuntu mu ssaawa ana mu munaana olina okubanga obutadde mu kkooti ng'oloolesa obujulizi omulamuzi n'amusalira n'amusiba bali mu myaka egi ena nga mbasibye nga tewali musango tewali bujulizi siwe kiri nti yes. Kati mwe mufunye pressure okuva mu America, Canada, European Union nga gamba no mote abaana bonna bimuwaka atakubate muyina misango gimusobola bateka okwa gibatekako. Kati Museveni n'akimanya nti the moment singa ata abaana bano basobola omugulako emisango both local ne ku international level era n'abasasula billions of money. Kati lwokuba Museveni tasemba nakyo n'atuma gwe bbala mugobe yazikako obwongo kubanga kintu kya bulabe nnyo Museveni okweyazika obwongo bwo ogenda okozesa ate fulu fuyi. In fact mbade mwene kimutamanyi eongenda gendawo bagende nga batuukirira basooka yonsereko Muhammad ogenda mu kkomera okutuukirira abaana bo nekimulema ne basindika baminisita nekibalema ne basindikako n'abantu b'emmengo nekibalema kati mugenda kuti basembye okusindika bas okukirisa muganda fono kakooza linda ko wano linda ko mbabonde bulungi nyuma njala boa information
okukisa muganda fono kakoza nesanya okubakirise misango shake mubaji akuri audi kampala mukubetta katena mukwatira nsawo ngale takere mbo munyenya ngalire ali mukanzu etakere mweraligwa mubaje yasembezwa yokozesebwa nage na mukomera okukizisa abana bano emisango so doza mutegedde musebira abantu bakozeso gezaako kakanya abana bano okwize emisango so mubaje yasembyo okukizisa abana bano genda okukize emisango jino kati musebira namanya nti agenda kozesa kakodyoke nti lokuba nti abantu bayina misango bajja mugula ke emisango nasala wabayigirize bakirize emisango ataba sasule ataba rara sonyewe nchidam bakomere limwe nabali mu struggle nabali makomera tumanye monyegirizibwa ne muino kume chitiwa chamwe ne future yamwe buli okirizo musanga tewako koze it's on record kijagenda ku gogo kijagenda ku fro ku profile nga nebo gendo sawo musa omulimba genda ku gawalizi zako musango nga batika manya gari nyalo jatu you are criminal you are terrorist ogendo service bajja kuteka mamanya ku bageti you are criminal or you are terrorist nebo ono genda ku Interpol fune barua certificate of good conduct ku Interpol kololo bajja kubuza nti gwali nti nze gundo uteka mwe yabaga ati ah gwe olino musango wali kuweta bambo tuju ebintu biri bisatu bono ogendo funa certificate of good conduct ku Interpol nibate kamwe linyalio ligenda kulaga nti ori criminal obatogenda funa certificate bonoge ndokusaba visa bajaga twalezi zako musango bateke mwe mu system elinyalio ligendo wazo musango ojagenda okusaba muri bakusaba nti twetagali recommendation ndi record zo twalezi zako elinyalio surface nti twalezi zako musanga toguzanga ko kicho genda funa tewali kitegeze linyalio lodese secondly Museveni omwade blank check okwejja ko pressure nti yabasibira bwerere kuba he has to pay you by all means. One chimutana tegera. When you accept those charges that you were used by Robert Kyagulanyi Ssentamu, provided you have to produce the evidence which prove that it's Robert Kyagulanyi Ssentamu who is the one who instructed you, who gave you the orders to do whatever you are confessing the courts of law. You have to prove, you have to give the evidence. Katigwe yakiriza muganda wange obujulizi obugenda okuluma Kyagulanyi we bakirizize ogenda bojjawa. Chovula bagayo bano mtemusoka balumba mubalekea bakoze buli kibagala fetugenda kugira mu kasera akatuufu kubanga bana bakiriza balina okukiriza balete mu koti nti balubirize nga balina obujulizi kati obujulizi obugenda okuluma president mugenda bujjawa temuliwo so lwaki bakoze bintu byekisiru mutikula mu seven omugugu yensonga lwaki bubakwata balina okugula ko musango neba kusalira lwaki eyakukwata ate yakwegayirira okirize omusango era kusasule akusasula kudiruki wankwata ndi mubi noteka mukomera nosibe myaka ena nga koti tensalidde kubanga tewali bujulizi atoze gwe yankwata onega ikandi zikirizo omusango gw'obubbi omaronso gwompene sente sente onsasula zaaki muganda ngali mukomera manyi munyigirizo na ye eyakukwata nti olina omusango alemereddwa okuleeta obujulizi obulaga nti wazza omusango naye atazze mukomera nakugamba nti omanyi nti Kyagulanyi ali bulungi abaana beevuga aba MP balina ssente mwe muli eno mukola buli kimu simu biki biki propaganda ne bakukkiriza n'okkiriza nkugamba ogenda kuva Uganda nga bwewagireka bweri tekyukanga ekyakyuka konti nupu yakola ekitebe ekiyamba famire zammwe n'abantu abalala tewali kyakyukako ennyumba yo nga bwewagireka nekkuba erikyama ewona amasanyalaze gegava ku kikyaliwo ekiruddu teriddagala emulago teriddagala abantu bakyabawamba bakyatta abantu ssente bakyazirya ba MP bamenka tewali kikyukako
kati bwono ganti osaze mba kulimbi ni musume Uganda etambula nga tolimu jjajja bakudiekera bwete wali kichuka nga ko buli kimu kichalonga bwa kireka ekyejja uno timurudde buli mukomera nengera kugamba tayi mwegenda kutuka bakusimba mu court bakugambe mpuleta obujulizi ngo obujulizi obufumbye nawo okimanyi ddamulere obufumbye nejje musibirungi ne muhozi nenga kyagula takutumangako kubanga wakikolanga gwe okulya bulungi nyo oyino jukira nti balina okufumba obujulizi bagenda okuwa obuleeta obulumika kyagulanyi nenga okakasa obujulizi mu bulina kyekibuuzo kati fulufuyi obeera ku TV noyogera ebigambo bingi nnyo ne wessamu ngira kugamba ekigambo kimu sitaani bw'alaba ayidde gw'agoberera sirabangayo munyankole yenna oba munyalwanda yenna akozesebwa mu bintu ebyo era banoonyaamu eyayiika Windows gwe bakozesa ebintu bino weetadde mu shooting target ng'ebintu bye bakutaddemu gwe kennyini olina kubeera munda okimanyi bulungi etteeka lisoma nti omusango oguli mu kkooti tegudisikasingibwako era tegwogerwako fulufuyi weetadde mu target ng'okimanyi nti omusango oguli mu kkooti tegudisikasingibwako era tegwogerwako okuba amasimu mu kkomera n'oyogera n'abasibe tetumanyi essimu zijja luddawa ne mwogera ojja ku TV n'okola statements ezitakwatagana ng'empale za mukama ezo kazokka zimala okupruvingisa nti oli mulimba ne kesi nkyamu kati wulira no wano wano wenjagala tutandikira olwaleero nze kye nali nninda kye kino wano wammanga abasinga obunyuma nti ngayo okutwogera ku nsonga zino kino kye nali nninda omukyala ono yasuse n'agamba bw'ati kubanga oli omu ku muganda affe eyakkiriza emisango y'ono Yeah, we're
sanya kati voice note ya soka ne furuma nga full figure akubidde sanya ne soka ne yuwo budde ne fura information banga nti omukulu oyo bwabeera mu kkomera akola emirimu gy'emikono n'afuna mwaka sente ndiye naye bamulumba okumukyusa obwongo kati nga nina kye nninda nkirabe ye kati voice note bwe yafuluma n'ensirika wabula olunaku lwenalabye ka video kano nga waliwo ekirabo ate kye baŋŋamba ssaanya nti mulukusi wa birabo oba ebintu ebikalu lwenkakasa nti guno omuzannyo mwabadde mu muzannyo mukyamu ka video nako mukowuli bulungi nnyo kana akasawo ssaanya bimu ku bintu byabadde aluka kati yabadde akawadde full figure ntendemu n'ebintu wulira nanyiza okujjayo enkya kakati okuva lwe twayogera ku simu nafuna okusoomoozebwa era mbadde nkusaba maama ojje tusobole okwogeramu ebizira ensonga zaffe zino kubanga akaliro baakawulira akaliro okwebaza kubanga okuva olwo amasimu gaakubwa eruzira nga baagala nsabulula ebigambo byange bye nayogera naye nagaana ekaka ndoza akasawo mukale bulungi nnyo akasawo ako kubanga nze sifundikira mboozi nga simaze kutegeera bivaluddawa kati muwulidde omwami yo ng'agamba nti akaliro baakawulira ono najja n'agamba bw'ati jjo abaana bano mwagamba nti basibibwa lwabyabufuzi uganda dabe katayiro n'abasibe ba political prisoners kino kikolebwa abaana byabufuzi abenoonyeza ebyaba babakozesa abaana basibibwa era bakkiriza emisango abaalina bbomu abaalina amasasi abaakolanga ebibomu ebikolerere baayogedde gye baali abekireka yabikoleranga luddawa ate kalangala abamu badduka buddusi kuliko no n'abadduka abaana bano balimu teeka esatu kyembadde mumanyi nange mbadde sikimanyi mulimu abaana abattanga abamagye ne bababaka emmundu mujjukira abaana bagambanga poliisi balumanga poliisi era batta abapoliisi webali obujulizi bwonna webuli mujjukire nti abaana bano singa omusangulaabaanaabo omwana omu yampadde n'ensawo nnyina bye bakola ebizibu omwana omu yankoledde akasawo kaakano era thank you so much lusanya muhaidin amaada bano bampadde amanya gaabwe n'ewaabwe biibino era nabifuddemu ankusomera erimu kulimu otegeera biibi eno ensawo baana beeruzza bye bagimpadde sigendangako oluzira kulaba baana abo era mbadde wakugendayo naye sijja kugendayo amanya gaganotuddekuwaddako ebikosa amawulire tugenda mpolampola najja wano agenda kweyambula emyaka ena omajuno abaana bakubira esimu omanyi kyebayita emyaka ena ngaomwana womuntu alimukumi na omanyi kyebayita emyaka ena ababatumanga musone bakazi bammwe abatumanga abaana b'abantu abo musula muli enkoko ne chips musula mu biduula musula mu ndongo abaana b'abantu bavundire luzira abalabantu babalagiranga boce poliisi babalagiranga boce petrosi nange mwandagira nemutukozesa bibomu ebyomusenyu n'amafuta nange mwabiŋŋamba nembikola bakuba naliko ekisa kya katonda nali mugezigezi nze katonda yambeereddewo nagamba batugamba tuyite mu fureje tulumbe poliisi pulezidenti museveni nkusaba abaana abali eruzira bakwatibwa ku musango gw'ebyobufuzi abaana asatu mu ababiri abaana bwebasonyi sigenda kamalayo ebiseera bisinga abalandiroodi balaba ebizibu opangisa omwenyumba yo nga wagisiize bulungi nnyo kapikooko peyinti n'agikubamu bituli nga awanika kateni entebe zino ziweetiye ne zisangula ebisenge kale abapangisa si bangu
kati naba pangisa obwongo bwa full figure sibango obwongo babukyankalanya. Moka video akasoko ogambi kirabika Uganda tebaira ba political prisoners gwe kenyini nova onogamba nti abaana bano bakkiriza emisango bateganga bomu ne bataba polisi. Yes, ari ogamba nawe kenyini. Yes, bakutraininga era bibomu wabirimu mwabiteganga bishibishibishi. Yes, kati bakomere bamaze emyaka ena tebalina musango babavunaana kubanga tewali mujulizi. Etteeka lisoma bwe liti full figure jere nsale musale kwoli birungi kwoli muhoozi kwoli. Abamu tetwasoma mateeka ne waliwo ebintu kyetuyita common sense ne common laws zitubeera mu society, ebintu byetulabako obulamu with our naked eyes. When you have common sense, you can easily pass through that case and you get the answer. So the person here, the one you staged to represent or to be in the middle of this case, it's called the full figure Nakangowi. He's an idiot, an educated full idiot who can't even remind herself of her previous statement before coming out to air and to air again any statement. First and foremost, the person who is behind full figure and Ibaram, you should first address them how to handle such a situation, because 4 years you have been detaining those guys without any case. So right now you are sending these two fools, the one Balambar, Gahara and the full figure, to come out to tell the public that these people, they confess that they committed the crimes, but they have been in prison without any case right now. You arrested them knowing that nothing you have against them or nothing you had against them. If you had the evidence in the first week or the second week or the first month or the day you arrested them, as you did to Achie Ochivumbi, you would have convicted those fellas before there and then, not waiting 4 years up to now. Then you come out using these two idiots, that the guys, they accept the crimes they committed against who? Temuchiranga muliba sirinyo. Bana bantu mwaba kidnapping. Amateka gasoma nti omuntu wazo omusango nonyereza obujulizi ojomukwate omuntu ono muguleko omusango obujulizi o presenting mu koti esale emyaka ena temuyina bujulizi tebalina musango. Mugenze muyingira mu komera mubafuulinga mubakyusa obwongo mbawo obusente ate bakkiriza emisango ku last moment ate mbatadde. So whom are you fooling? Tekyetagisa kuba looya, kyetagisa kuba na muto gwokka ng'ogoberega bya Balamu nebyo nofulufiga nofuna ansa. Ffe wali tubalinze, kyokulaba nga bakamuladimu na bakola vidiyo, temulekana baana bano, mubaleke gavumenti ebakozese kyebaagala. Ffe tubalinda wali mu kaseera k'okusimula penalty nti aha Yesu wagamba kale wakola emisango nti yes gwani nti nze musanya mujahadini nti ye bakwatira kuzo mwezi mmeka nti mwezi tibakwatira ludda wanti wakawa bakusangana kinti nothing, case closed. Gwani nti nze kakooza oli mutuuza wanti wejiri bakwatira mu kitundu bankwatira mu maka gange bayaza ennyumba ye basanga mu kinti nothing. Nabala. Kati mwaba kidnapping okuva mu maka gaabwe, mwakola search ne complete mwanga tekuli mu kizibiti kyonna, kati ate ogenda bagamba oti nti batega bomu nga tolina evidence. Bakubuze yes ogamba nti Kyagulanyi ya already you confessed video weziri ku social media ne ku YouTube, you confessed baba kwata mu nsonga za byabufuzi
Eyo ka video di presentinga mu court batu kwata mu nsonga za bya bufuzi, it's enough. Kati goboleta statement is gonna these people were caught in terrorist actions or in terror actions or in terror plots. Chiba chitegeza nti you have to prove to the court mwaba kwata mu chikolwa chimutaina ko bujulizi kubanga mwaba kidnapping mwaba jamba kagabwe bosanga omuntu munju no mukwata oja ne court order oba search warrant iyo search nofuna evidence. And Mr. Birungi, Ibe Katabazi, Christopher Damolida. Muchimanyi Birungi nyo, mumateka Birungi. Gwe muwandi kaga mwe, agechi vandu, mwe agechi vandu. That before you invade someone's property, you need to go to the court, you get court warrant or search warrant. Temujimwajifuna. Mwaba kidnapping. Buri omu agenda mu kidnappinga makage yapangisa. So it wasn't a random arrest. You made the group set to take action. No. Buri omu ampikinga munju yenga yeba safuruta. Fun enough. You picked one by one after tracking them using their own phones. Ngamba kori inga. Bagambu wa yoriru dawa. Aritu badetu ina chino. Jahangwa atatu lawe chino. Search. Funny and stupid moves. Mwa tracking kwa masimu gabo waye. Kati tuwade tuina deal wano. Obaye wandi zono la kumintu. Nimba kuata mgiri isuwe. Kati otandiku. Singa mwari mba kuterondo mulinti mwona mwa basanga bantu kumi na mwona. Na mwona nga batu debari mkuteza. Mwa basanga nini mtu. Chandi. Nechi mtu chumu. Nza sima nina angiri chije mkulabi intu yinu basajia mwe. Na ye. Njero baga bigambo biga bitono nyo. All right. Kando zamade sikazanye mukawulize mulungi nyo. Ono yayogedde bwateera. Abakkiriza te misango bagize era bagambe mu court. Omwana bayimide ne bagamba mbu baga Bobi Wine yatulagira ngo okole ebintu bino. One. Nti abaana bayimide mu court ne bagamba mbu. Ekigambo mbu kitegeeza you are not sure of what you are saying. That means even those people, they are not sure of what they were saying. Tebali sure kuchibadde boogera. Ekigambo mbu tekikonfirminga. Since 2021, mubadde mupulaninga ebintu bino nga tebiri applicable. Aluwa, the same issue. Byagano kubera applicable kati goroze sazi no chigera kubera applicable, it is impossible. Katugene basho neka video ko abakiriza ke misango bagizera bagambe mu court. Omwana bayimide ne bagamba mbu baga Bobi Wine yatulagira ngo kole ebintu bino. Era Bobi Wine ye omukwa tusibisa abantu bagandi Museveni yabasanda bagandi gena government abana onto baba kwate misango jabi abufuzi. Chipo wajiko polizo na zao unoga na boza politiko polizo tupajia baku. Mbu. Abana nabano. Baga mbabaku watiwa ne bomu. Enkore nini. Zeba kiliza. Baku watiwa na masasi. Geba kiliza. Abana wano siwa alugana ndi baba wajia wamu. Baba wajia nga mbifebi enja ulo. Abana baba sanga nga bate ze bomu bobe njini. Baba tulisake zimu na tusane mroka za polisi. Eba vye yogere de. Awatali kubakaka. Awatali kubakamati mogerechino bomu mogerechino. Wanyagala wana wabendi basi, wanyagala basiwe paka di, Bobi Wine, bana mana wadu ya gababele uzida paka di, wanyagala basiwe paka di, kansa musite kuganyo ya gala kadi, neba na wana mwagala basiwe. Katifuru fui, buno waka njada wako kueleze. Ebisele bisinge baku wangu umulimu gugendo kola, osoka nga kubuza, nti omulimu guno nagusobola gwengenda okukola. Mutwego tegusobola bintu bino. Omutwego gusobola kufuwa mindi na kukwata bwana buto.
nkiddamu emirimu nga gino tojisobola gyetaaga bantu balina obwongo gw'omutwe gwe gusobola kufuwa mmiri na kukwata bwana buto obulenzi. That is it. Ebigambo byoyogedde obujulizi singa bwaliwo singa babasibadde emyaka kasanvu tewali buju lwaki buze jjo munaku bbiri nga mugenzi ne Balaamu kati nze okusinzira ku nze kooti yange y'omuntu nga nze ategeera bonna mbagambe bakole ekintu kyekimu kibando kye bakoze bajje ffe tubalinze. Teri bonna mubagambe bakkirize ekintu kyekimu bajje tubalinze. Tetwagala kulekana nammwe. The motive is to broker Robert Kyagulanyi Ssentamu to get out of the country and to stand against Museveni. That is the motive. Nemunetolola nemutandika okukola bimu. The motive is to broker Robert Kyagulanyi Ssentamu to get out of the country again and to broker him to stand against Museveni. Bukubanga mwagala mbotekako misango gya tera oba gya terrorist. Kyemwagala okukola which is impossible. The only solution is Museveni swallow your pride, including your son Omuhoozi, Semwayi Bosi, Iso Bosi, Eso Bosi, CID Bosi. Mwejeko usiri wa mbomire, mokirizenti chabalia, chabalia. Temucha asobola kusiba kintu kyonna kukyagula ndi kya butujju ne kibeera okubanga. It is on record. Kyagulanyi abadde preaching a peace since day one. Mumukozeke na preaching a peace since day one up to now. Neramwata Frank Ssente za gamba abaana mukakkane namulaba nga akabira ensambia. Lwe batta dereva we nyagamba abaana mukakkane. Batalita nabu Kenya na agamba wana mukakane. Katekubo gamba anti abatega bomu. Ngatu chimanyiti emiza nyojo na mojiza nyo kuva. Mwakumre na chinana mukaga puto nao. Jamiru mkulu ya vayo na agamba. Nti Museveni Kenyini ya badatu facilitating okorobu yekera. Ogenda chiri imbani. By the way, for your information nga fundi. When Museveni sends you on a mission and you fail to complete that mission, your days are numbered. Full of fui. I'm here to inform you that your days are numbered. Your days are numbered. Ntono nyo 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 zibali wa kungari nakuzo ntono nyo. Kewa genzi mazina genchi ma direct. Nakuzo ntono nyo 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 nyo. Era zilabeka ziweddeyo. Very, very, very soon. Kano wajia kanyo. Full full, yuwa full figure. Enaku zo ziweddeyo. Era tero mwana wa simple komu muwe. Nabali ya wana batamanyi hidua kubatata wose kuba weyo. Okulei chilamo chomu gena chile kilambizi za mosiko. We don't care. Otherwise, enaku zo ziweddeyo. Ziwa liwa kuungalu wanu. Tegi ya vera moyo sinaga naga naona. Remember Museveni tasonyiwa. Bonna be yakozesa mbikulwa by'obuyeekera n'abaana n'abeefuulira nga basonyi bonna yabatta baagenda bafoomu kwomu bulidia wa Amnesty okuva ku basiraamu bonna yajja abatta nga ne gwe yasembayo okutta gwe yawadde Amnesty Major Kigundu yali Baba Mafina n'abalaze abatta yatta ne basebaana Kizito ne baani bonna. He doesn't forgive and he doesn't forget because he doesn't leave evidence behind. Fulufui and your group, your days are numbered. Temwina chimo genda kukona kuchagulanyi. Kubanga information na tujina kugogo, tujina kubulichimu, tujina kubulichimu. Kubanga for 4 years, mbade munoje evidence. Nebula, evidence jete mwanda kubili atengiri first, manifest by Balaamu and you. Temwina nge bitubia chisiru nyo. Kuraka tunda nesi yange video wede tusikane kuraka rokta nsamu, sabili zaka ungezi, open loop discussion, bulimonja kube simweche. Nzo musango ngu sazi. Na wala basiga demba geba kilizeti walibizi, mutubali nzeno. Tuinaba lawyer, tuinaba online lawyers, wabali baanji nyo. Ya, tuinaba online lawyers, tuina Germany Shepherd, tuina yo sima ya Amerikani wati, tuina embwa nyingi nyo za asoma mateka.
nezira bamalabe ngaziga soma ziga itabwe ziliso bonna mbakirizi sivambi mbateba fulume bulungi nyo fetu balinde wano tubagala that is it ebisigade mbitulekere tufuna information okuva ku tebo giza na kumubikola mutya mbigina bifula tubiri na bulungi nyo so that mubate bonna mbaga bakirize please in fact je musibirungi nabalala ne musibire muhoze please nabana balimba mubakirizise mubate mubakirize bakirize misango emisango gijje mu public oh pina nako ko kampi same bakirize bambi bakirize emisango bajje tuweta gabo namba mwe naba komere bali mu komere emisango mu gikirize niwe kituzunga namwe no emisango mu giki mubareke bakirize emisango bade ni labide oraba chako ya gama anti message ya mukwata chako mu chaulira jali muji nubona mubareke bona bakirize te muyomba na temuvuma bakomere bali mukomera abafuye te mbavuma mbareke bulunyu tuno tubali babareke buyo makirize te murekana nabo te mbavuma mubareke bakirize tubalinze mu public court kubanga yoweri yoweri buri kimuto kimanye so kulaka tuna nensi yange video yede tusingata kulokuta mwera